komani. Sesitera kulemererwa njiya njiya mu buli ngeri yonna. Chico. Yemwe bana storage. Tewali ogamba otya. Olikiri ogamba otya nyawo. Nze Jendi Mike. Ogamba otya. Gwe nkunoonyeza amazima obadde ombuze. Onoonyeza ng'ongamba ki? Ate ekyo oyinza okimbuuza. Okimanyi nkwagala. Naye ntuuse ewaka nga ndaba toliiwo. Ne baŋŋamba ogenze mu Vanessa. Kati ate okutuuka mu Vanessa nayo nga waggale. Ekyamazima nzunzi. Naye mpulidde essanyu ngamba lengera awo. Ne ngamba Zaatugoba. Mwana kyaddala. Owulire Miki. Miki nze ky'oba olina omumanya nakutadde. Ate lwaki? Nakutadde ze nakoowa abasajja aboogeza amalusu. Oshegera? Nakusaana emitwalo 5 giteeka ku simu tonagiteeka ko ziresi. Amajja gonga funyi. Kati kiwandisookeddeko. Ne mwana ntegeera amajja bana abasajja kikyagala kumanya. Beera musanyufu. Lindako. Zino sente mmeka zompadde? Ku mitwalo 5 gye nakusaba ompadde emitwalo 2. Emitwalo 2 gikola ki? Eno levo ya sente nagibuuka dda gino mitwalo 2 njirya kyaggulo. Ochegeera? Shiba. Amazima gali nti ekizike kyo kibadde kiwera kyo wantuma. Naye bwe mbadde nzija nensanga omusajja alina obugatto nengulako obugatto nga bugatto bulungi. Nakutuma ku ngatto nze njagala sente. Anti kati ndabye nga bulungi ngamba kankuleetera omwagalwa wange. Ekyamazima Shiba nkwagala ekyo kye njagala otegeere. Miki nakusaba sente saakusaba ku ngatto kitegeera? Ati kati ndabye nga akagera amazima kenkana n'akako. Nakusaba sente nga ndina ekigendererwa Miki siraba lwaki ondeetera engatto. Kati kkiriza obugatto buno obulabe. Bugatto bulungi. Tulabe. Naye bannaye Miki naawe. Zekyo bulina omanya sambala ngatto za mu kikadde. Bukyanga obeera wali ondabyeko mu ngatto yo mu kikadde. Kandabe sho. Labako naawe. Wow, gwe komanya okulonda. Akagatto kalungi. Ko kalungi. Akagatto ka bei. Kale bannaye abantu beewuunya. Ndi wano mu ddwaliro tewali muntu n'omu ajja kundaba. Naye oluba okufanga buli omu yeesomba n'aleeta kino n'aweekya ddondo naye n'ajja oweekyengera naye n'ajja nga azze kulaba Rosette. Naye kati ndi wano enjala ennuma sirabako muntu n'omu ajja kundaba. Wabula bannaye abantu bazibu. Naye olukuba omulanga be bati nti afudde Rosette ojja kulaba beesomba ne gwomanyi ne gwotamanyi. Bijja bibamenya owa keesi owaki ono sukaali miceere buugi naye kati sirabako n'omu ndi wano. Ninga omunaku. Ninga atalina abantu. Bannange. Ensi eno nzibu yo. Bw'ofa omuntu ne bw'abanga akola yeefudde bize. Naye oluwulira omufu babirekawo ne babisuula ne batambula ne bajja balabe ani afudde nga balinganga abagabo babadde tebakumanyi. Nze ndabidde mu ddwaliro muno balina. Nyabo kiki ate ng'oyogera wekka. Naye ndi wano neewuunaganya munnaye sirabako muntu n'omu ate mpozi ngeri okulaba nga naawe ojja. Kawala koko kalazeewo. Akawala munnange tekaasiibyewo ate tekaasuzeewo kati nange simanyiiwa gye kaalaze. Era naye musaasire mukazi wa twabikoowa. Bw'ate n'atuula awajjanjaba omuntu atawona. Ate maama ng'oyogedde bubi. Soogedde bubi gwe tulanga ogaanye okuwona. Ate bw'oba ojjanjaba maama wo eddwaliro libali kutama mwaki. Mbadde nga mbw'oba osaba Katonda olabe nti maama wo awona. Bw'aba yeerwaza ebitaggwa nga lwaki takutama newe mbanze mmulekawo. Kati mukazi wattu alina okweyiiya muwala. Alina bingi byagala atuule wano afunewo ki. Mukwano oyogera bubi munnange. Mbadde mmanyi nti munnange gw'ojja kuba ate naawe onnumiriddwako ate onnyongera mu buwulizi. Nandikulumiridwa naye abantu b'olumirirwa nabo nga tebalina ke bavaako. Bannange bantu mmwe temulina ke muvaako. Omuntu enjala neekulumira mu ddwaliro n'ojja wano mbayambeko mubeeko ke mumpa tewali. Kati ddala nze musuubira ngenda kukulumirirwa ntya. Anti kaakati maama wange olaba nga bw'olabye nti ebyokulya tewali ate gwe oli muwala wange nze ninga maama wo. Kati nawe wandibadde oga nti mbamba mukadde ono kamutwalire ku kyokulya alyeko naye ate naawe tondeetedde wandibadde onnumirirwa. Nze nkolera omugagga pate. Nze sikolera mugagga pate ekisooka wuyo weyita mwana w'abagagga mbugwe mwana wa nannyini ddwaliro. Wenna oli awo n'ebyokulya tewali kwegamba obwavu bw'abafuukira obwavu temukyasasula na yadde 10.
ye kiki lwaki tova mu ddwaliro n'ogenda n'ofiira ewaka kati ate onoofiira mu ddwaliro laba matiriyo yako laba akagatta akali kirasi mbutuufu laba olugatto olukadde lwongamba tomanyi birika ene engatto ngumu bulungi ogiraba nnungi tolina nawe woganira ngatto ya muno kalungi akagatto engatto eno n'omusajja ngambye engatto ngumu nawe ogiraba nange bwe nkatunuulidde nga ndaba kagumu ebyaddala era mazima kajja kukukolera naye oba kantuuka kandabe omanye ekigere kyange nno kakutuuse dda wabula Michael Londa kituufu wainanya mukyalawo okaguze mmeka nkaguze kyesatu musajja abadde akatunda kyena naye amazima gali nti nemugamba nkuweejo kyeka omukubi akalimi sigwa talina ssente SHEEBA kyoba omanyi era akalimi wemba kakuba nkakubakubanga ggwe kati olaba SHEEBA akagatto kano katwali nze naye ekikulu ekyembadde ensinga okwagala ssente kati ze ssente ogenda zimpadde kuba nakusaba mitwalo 5 kati omanyi kyoba okola bebi mpaamu ennaku 2 mala okuyiriba ate era nkuleetera ezo eziba naye Vanessa omuntu waba akuwadde ekintu osookanga n'osiima kiri then after ebirala n'obireeta naye kati tomulaze nako nti osiimye wabula gwe okulembeza kimu ssente lwaki temu respectinga abantu akutaddemu akasente kagulidde engatto siima kino kubuulire Vanessa bwe mbeera mu laavu n'omusajja owange byesonyiwe ebyange okitegeera tobibeeranga mugwe sirika busirisi olabe ekyenkolo kitegeera mukwano olina okusiimako ndowooza mukuweemu omwegombi nonyina owange mukwano gwe bakuwa bumutwalo 15 n'okuba amavi n'ofukamiro kitegeera nze eyo level nagibuuka esooka ndi mukazi anyirira ekale eyange etunda ate ndi mulungi nze sikyali okwoba obusente bwe mukubirako amavi esente zenkubirako amavi nnene nnyo ezo kale engulirire okay olaba bebi kale mpaamu ennaku 2 ennaku 2 zibeere ennaku 2 saagala kuyimba mpaamu ennaku 2 bebi essimu yange togikubako tonkubira busimu obwo nga tongamba bya ssente okyegeera nkubira nti nno ssente nazifunye nziteeka ku ssimu okyegeera kyoba omanya mukwana amazima gali nti nkwagala nkwanyiza ng'oleeta ssente si buswazi era ngenda kuziyiriba naye kyoba omanya buli kimu nkikola osobole okubeera omusanyufu antogezaako nze abasajja abaavu mwantama naye mwana oli mukambwe nnyo simanyi lwaki naye senga okimanyi nti amazima nkwagala onjagala naye njagaza malusu buno obusente buswazi bwompa mwana buno obusente tebunjamu sooka osiimaako Vanessa nakugambye edda byange biveeko ekyo nkubuulidde kakati kale kankuwe kapeeke peeka eyo jagimpa ng'ompadde ssente zisembyawo ne mwana SHEEBA naawe SHEEBA nze musika wa muzeeyi kyoba omanya amajja gajja mbadde nga amatera omulwadde abamuleeta mu ddwaliro afazali oba ofiira mu ddwaliro kale n'ofiira mu ddwaliro naye ate ofiira awaka olina fiira waka kuba ne ssente ezitambuza omulambo ndaba mulayika temuzirina otegedde ddi lwe ngenda okufa era onaatera gwe ate weebase ku bitanda by'abalwadde ebitanda mu kifo ky'okuvaako abalwadde beebake naye kati gwe obyebakako ate tewafunye ekitanda eky'obwereere ate ebitanda bikalu kati kino kyenneebaseeko kyekikulumye maawe kiri kikalu nakiri kikalu abajja tebasobola bateeka ku kiri anti era stiru kati abajja balina okuba nga balinamu kasente nze nk'oyo siiba enjala nga tujjanjaba abatalina katonda wange olya ku balwadde naawe bampa atolooza nze ndi obulungi ennyo golooza omuntu wabeerera wano olooza giba mirembe omuntu era bw'alwala bamujja mu kyalo namuleeta mu ddwaliro bamuleka mu kyalo nti afiire mu kyalo olw'okuba nti akalambo bakajja bakalubiriza okatwala bannange munaye gwe ate munaye ovuma ate oduula olangira ate nnangira ki nze tonnangira langira bw'otyo lekeraawo okunnangira fe abantu abakulu munnange tuba n'olulimi lubi ate tuba n'entondo gino emyaka gye nnimu gya ntondo nyiza okukolimira n'otambula n'ogenda ng'ojeera ensenga nze nange sinze nayita obulwadde sinze nabuga nti bujje bunnumi gino emyaka ejjafe olina ogyegendereza mwana wange bw'oba ombuulira kuba onnangidde nnyo onduulidde buli kimu nkiwulidde naye munnange bwe nnaakanula bwete eriiso ojja kinnyonnyoka ojja kufa ng'ojeera ng'ozunga buzunzi onduulira n'okunduulira wazze kunduulira nakunnangira onnangira akalambo kati nkubuulire nnyabo
singa obadde nga ddala oli mulogo nga bw'okyogera olikanula bukanuzibwa oti ebyokulya singa kati biyiika buyisi wano naye oli awo ntiisatiisanze nakijoba bandoga namalayo kale n'omulambo kalambuko okatwale mu kyalo kale n'omulaba n'engoye ayambadde za bituli naye avumanze kyokka bannaaye Roseeti ndabidde mu ddwaliro kwegamba alina amanyo n'atalina manyo mu kamwa era naye ajja ng'alangira Roseeti annangira obukadde naye omwana gwe nnangidde n'omunangira akalambu bannange ndabidde Akasatiro basatira